Nze ŋŋamba Cumi atiisatiisa. Olina omuwala eyeyita omuwala wa Salimu Sale. Omuwala oyo atiisatiisa, bamuyita Solobi. Ogamba oli muwala wa Salimu Sale ne vidiyo z'oyo omuwala nzirina, ngenda zibawa. Ye omuwala omu ku babadde basiyaga, yeeyita muwala wa Salimu Sale, alina akamundu oba simanyi toyi zino mundu oba kamundu kaddala, naye antiisatiisa okuntuusaako obukyamu. Nze okujja mu kamera eno nabadde ngigaanye, naye nzizeemu lwa nsonga oyo omuwala yataddewo embeera entiisatiisa. Alina eccumi, yeeyita Solobi. Saagadde kwogera bingi, oli kuntiisatiisa. Era bannange, mbadde nsaba abamanyi ku bawala ba Salimu Sale, bannange, omuwala oyo bamuyita Solobi antiisatiisa okunzita. Omusango naguguddewo, guli Katwe ku poliisi gyeguli. Anti kati nze Cumi sirina kyensobola mugamba kubanga mulalu. Sisobola kukola na Cumi, sikyasobola, sikola n'abantu batategeera. Kigambibwa mune gyabadde abeera bamugobye oba basoose mugoba, naye nogaakamuto. Tebasoose mugoba, nze yasoose ovaayo. Ki ekyamugobezza ewaka? Anti lwa mpisa ze. Nze omuntu abadde akakanya aji ku lwa Cumi, nga Cumi ye talina njogera. Cumi yawemula aji, yakola ki tamanyi. Kale muntu yeye obulamu bwe yeevaako ng'omuntu. Cumi talina poloti, talina yadde ettaka. Kyalina mu bugagga bwe, mu bulamu bwe, Cumi kyalina nga sikulimba mmotoka, ate nayo bakyagibanja, bakyagibanja. Wali ewakagodo, wali emakinde wansi, bamubanja miliyoni 16. Ezo nazo nzogedde. Eh, bakyamubanja. Eriwa eno ente gye yakagula? Eh, bamubanja, agikola top up ku kalawuumu nayongerako awo. Bamubanja, bamubanja miliyoni 16 awo. Gwe nga ggwe, kiki obanja Cumi, gwe nga manager? Nze obudde bwange okuva ntandike, kubanga ne Cumi oluyimba lwennyini gw'okutega obba, nze yaleeta lwayita netugenda wa secret. Nze yaleeta lwayita n'awandiika oluyimba olwo oluzzeko guninnya. Nze yakola buli kimu ne making sure kyali wange tukole nga onakola ki, naye ngenza olaba nga buli byengatta sirina kyenfunamu, nga yakola ki, yafuna n'essimu yange gye nali gye mbadde nina gyonna byonna yabikutte. Ate yatutte byaki? Mwabadde mwayomba? Ah, saayomba, naye nga omanyi nti embeera za Cumi, Cumi alimu obubbi. Yakwata essimu nange asooka opeeka onkubireko, nagiyingiza mu motoka navuga n'agenda. Essimu gye naddamu owulira nga Cumi ankubidde nga ngamba, "Ndi ne maama wo wano, oliwa eriwowa ku quality?" Nangamba, "Jangu oyiwe essimu eno." Neera buli kimu nekimugiramu nekimulekera. Kati ekyasinza okumala amaanyi, ng'akoledde vidiyo esooka, nakola vidiyo eyokubiri, nakola eyokusatu, Agamba ngagamba nga ebadde omubbi kiwe mubbye nze. Kati gwe Cumi nga olaba basobola okubba gwe ku bubbi bwoliko gwe gwe, ate gwe ne ssente muli bati gwe basobola okubba nga gwe Cumi nga weweeraba gwe nga gwe wooli. Cumi kibbi ekyo kiwala okiraba ekyo. Bannange, era nesiga abakirekane. Gwobbira firiji, nobba ebitanda, nobba ki, kati gwe osobola mwesiga n'omuleka mu nnyumba yo nga gwe enaasana tolinnyayo eyo nakuwoneezeeyo. Bakuzaala Gomba, omanyiye Masaka gy'okulidde. Agamba kubeera woyita wonna nga tonnasasula, eno egenda ba firimu. Omubanja ki? Mubanja sente zange. Meka? Azimanyi, miliyoni 10 azimanyi, miliyoni 10, ate alina ozinsasula ku mpaka. Ate gwolaba Cumi Lax omumanyi bulungi, eno firimu egenda kuggwa. Waŋŋamba otya wali guwaŋŋambira okugamba mutonjogerako sikola ki? Kale gwe Cumi ondaba ogenda yiga leero empisa, leero ogenda ziyigira ku nze. Ate nze ngenda kugunjula kizadde, wadde tolina muzadde nga bw'ogamba, naye nze ngenda kugunjula kizadde.